Empaka z'omupiira ogw'ebigere ezabali wansi w'emyaka 15 eza CECAFA Under 15 Championships ez'omwaka guno zijjiddwako akawuwo olwaleero n'emipiira ebiri nga gizannyiddwa ku kisaawe ekyaffe Technical Center Enjeru. Omupiira ogusooseewo gubadde wakati wa Ethiopia ng'ettunka ne South Sudan era guwedde maliri ggoolo emu ku emu. Omupiira ogw'okubiri gubadde wakati w'abategesi aba Uganda nga battunka ne Djibouti. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Uganda be baguwangudde ggoolo 15 ku bwereere. Timu si nyangu naye kyensuubira tebeteeka kimala naye tusobodde okubeera nga tubeteeka bulungi kuba tukyaliza wano era twagala kukola kyonna ekisobola okubeera nga tudifending ekikopo kino kyetwasobola okuwangula mu 2019. Luli tewaliwako naye era ttiimu yajja. Ate ttiimu 10 ze zigenda okwetaba mu mpaka eza Buganda Youth Council Buziga Cup ez'omwaka guno ezitongozeddwa olwaleero. Chairperson Mudde atengazzeeyo. Empaka zino zigenda kuzannyibwa okutuuka omwezi ogujja nga zitegekeddwa n'ekigendererwa eky'okulwanyisa akawuka ka mukenenya nga Gerard Musisi omu ku bategesi ab'empaka zino bw'annyonnyola. Twavaayo okuteekateeka tournament eno ng'eri ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya nga tuyita mu by'emizannyo kubanga emizannyo w'osobola okusanga buli kika kya muvubuka. N'olw'ensonga eyo tusuubira nti mu nteekateeka eno tujja sobola okukwatizaako Ssaabasajja Kabaka omwaka 2023 we gunaatuukira nga akawuka kano lufumo wano mu Buganda ne Uganda okwetooloola ewamu. Bavuddeyo kitegeeza nti ate tujja kuba banjawulo nnyo kubanga tewali muluka gwonna gwakireese. Nkakasa era mmanyi nti abavubuka bagenda kukola ky'amaanyi kubanga ekirabibwa kiraga nti zooni zonna ziyita ebyalo 10 byonna bigenda kubeera nga biri wamu. Omuwanguzi w'empaka zino agenda kuweebwa Seddume Wente ekikopo emidaali n'ebirabo ebirala ng'ate ttiimu egenda okukwata ekifo ekyokubiri egenda kuweebwa Kimeme w'Embuzi.